gwe akoze eki akoze ekyo musajja akoze ekyo musajja gwe Ate mwatu ye yengeri ate jebamuwambyeemu omukulu Kabanda wali ku secretariat ya Nup oba ku kitebe kya Nup wali kamwokya bwe batyo abasajja bamulidde naye ngera ebibuzo ebisiba bibuzibwa nga bulijjo omukulu gwe mutwala akoze eki ye lwaki mutadde wansi mu kabangali lwaki mutwalanga omubbi ndowooza olaba ebintu ng'ebyo essaawa zino waliwo frustration naddala mu nkambi ey'ekibiina kya National Unity Platform watunulira abakulembeze bacho olw'ensonga nti jeno yoweli tibwabula Museveni okuyita mbasajja be aba drone na aba patrol ate mwatu beyongeredde ddala okweri senkuli ate mwatu okubanga bawamba buli mwana na ddala omwana ateekawo embeera nabanga alagira ddala side ya opposition eri side y'omukulu jeno yoweli tibwabula Museveni omukulu Kabanda abadde akumawo ku kitebe kya NUP naye nga ebibuzo biche tolola ate bikyagendera ddala maaso buli omu yebuza ate lwaki omukulu yasobodde okubanga awambibwa ate nga bambi osanga ayinza okuba talina kyakoze naddala ku mbeera regime jeze ewambamu bannayuganda ebibuuzo bingi naye nga ate mwatu answers ekyali ntono omukulu Bobi Wine avaayo commentinga ku nsonga eno olw'ensonga nti ekiro kya leero ayina ekivulu wali e Boston naye nga ffe tuba tukuwa updates zonna video gilike Kinge, atemwa tutusobola okubanga tweyongera yo omupya subscribinga onyigena kade tusobola okubanga tukuwa updates ku Progen Media.